nga omulabe w'omumanyi muteeke maaso ga Mukama. Njogera nga nyimidde ku kituuti kya Katonda. Buli kye bakola kiremererwa lwaleero. Buli kye bapanga ekibi kiremererwa lwaleero. Okukuŋŋaana kw'omulogo kumusaze. Katonda akuyimusizza ye Katonda akulwanirira. Olutalo makatigo, olutalo makati g'ebibyo na buli kyonna mu maaso go nga kibadde kyekise ekkubo lyo. Kwata eddakiika 7 zino yimusa byonna by'olaba bitagenda bulungi. Biyimuse. Akulinaanye muveeko yimusa ebitalo. Yimusa entalo zo. Buli lutalo. Mugambe ekiruyi kye watambula n'abaana ba Isirayiri kye kiruyi ky'enkowoola. Onootambuliranga mu maaso gange, onootambulanga mu maaso gange ng'empagi ey'omuliro, ng'empagi ey'ekire, ng'empagi. Katonda alwana. Bannange ekigambo kizze n'amafuta, ekigambo kizze n'omuliro. Waliwo okubeera kwa Katonda kwempulira, waliwo amaanyi ga Katonda gempulira. Abalaba olutalo bakoze bingi naye amaanyi aga Mukama bannange gakulwanirira. Katonda akubatiza n'amafuta, Katonda akubatiza n'ekisa. Buli lutalo nagolokokerangako